Atulaba na watuliriza tuli wanokoma mboga wa gudde akabenje kano ekiro ekikeseza olwa sande kyabaddewo kino kusawa biri batugamba nti abantu bandi banga bafiride mu newankubadde nga polisi tenaba kutuwa statement ntufu ekyetereza nga bwe mukimanyi munnange ekyakola ku nsonga ezo naye meya wa Kawempe division oba chairman wa bameya sebo kyali chairman atukulabye dakiika ne mabeganga obona okusala akagwa era okyalemereddwa batugamba mwe ba chairman ba security mu kitundu. Are you still the chairman? Yeah, nze chairman wa security division yangu na ye ekisoko obuku ekisinga obukulu kineewunyisiza okutuuka wano nemba nga nsibiddwa wabweru sisobola kulaba kikiri eri simanyi nange mu lulimi olumpimpi owambiddwa kyenkana wabba wambye ekitundu kyange kye mbadde nteeka okubeeramu n'okumanya n'okuwa abantu amawulire amatuufu nga bagasaanidde kubanga enjegeno okuva lwe yagudde tulina amawulire mangi kale tuwulire bye wawulidde okusinziira ku kye nawulidde akawungeezi briefing genafunye okuva mu security forces okusooka yantegeezezza nti bomu ekubye abantu basatu bafudde n'abantu musanvu bali mu ddwaliro. Wakozeko follow up ekirekyo? Ya ekirekyo obudde bwadde bugenze nnyo nkedde ku makya ne nzija ne ntuuka wano nga bonna bakyasibyewo nengeza kugenda mu ddwaliro banena mu ddwaliro tebanga nti bazze wano ne nkomawo wano ate nga banga nti n'emirambo egimuyinza okuba gikyali mundaawo ekyo ennaku ekimu ge mawulire ge nfunye so nga kirowoozebwa okubeera nti abantu abafudde basukka mu basatu kye twagala okunoonyereza mumukyala yotuseyo ku ezo mbadde ngenda ne nkomawo wano kati ne baŋŋamba komawo nti ate emirambo egimu gisuubira okuba nga giri awo kati kye njagadde okumanya okulaba ate batugaanye okuyingira waliwo atuwulira waliwo akulira regioni waliwo akulira ki tobeera na simu z'abo abakulu ba poliisi ezimu zonna nzikuba naye buli omu agaanye ogikwata buli omu agaanye ogikwata simanyi ki kye bazibiikiriza wano so nga public erina okufuna amawulire tebasobola kugamba nti mmeeya ye buli omu kuba mmeeya ali omu mu division ate nga yakulira ebyokwerinda nsuubira nti poliisi eteekwa okuyiga okukolagana n'abakulembeze ate era n'abantu poliisi yokka tesobola kwefunira mawulire singa olwaleero poliisi tejja mu bantu abali wano kati neebabuuza kiki ekyabaddewo kuba abamu ku baabaddewo bali wano kuba kati wali bwe babagobyewo buli muntu ekitegeeza tewaliwo information gye bafuna balaba bomu yakubye wano naye ani abawa amawulire kiki ekyabaddewo prior to the blast oluza tebaabisoma nsuubira nti balina kye bamissinga ate ndowooza nti ekintu bwe kite twanditaddemu byabufuzi mu buzibu ebifaanagana ku bwebiti twandibadde tumanya ba stakeholders be nteeka okukola nabo mu kitundu mu kifo kino oba mu kizibu nga kino beebaani beebantu abaabaddewo okusooka bino ebyokulowooza tetugaanye basobola okusiba siini yennyini naye kati kumpi hafe kilomita abantu n'obasibira okumpi hafe kilomita awe ate nga tosobola nakufuna nakubabuuza buli omu ajja abayitako buyisi alinga ava ku mwezi buli omu ayitawo buyisi tayagala kwogera na muntu yenna nze nondowooza poliisi awo losing point esaidi zeena amabala bagagula amabala tebagagula amabala gaba maggale naye ndowooza mulimu abantu abamu abalwawo okuggalawo of course sandiwagidde ekintu kisukka saawa emu nga bwe bagamba naye ate era security forces ezirina okutuwa information lwaki kyabaddewo afutesaawa satu kuba saawa zino twasibidde nti gwobakunya saawa zino wandibadde obakunya kiyinzika okubeera nti saawa satu kuba kyetwagala okumanya wabaddewo abantu ab'ebbali bayinza okuba nga bakozi kuba omuwala gwe tuwulira yabadde mukozi kati omukozi ayinza okuba ng'asulaawo gage mawulire ge tulina okumanya kati omukozi ng'asulaawo tekitegeeza nti nebbala yabadde nzugule kuba yabadde asulawo kati twagala okumanya abantu abaafudde babadde b'ebbali baba nga babadde bakozi ekitegeeza tewaliwo bbala yabadde nzugule saawa eyo so ebyo byonna tulina okubinoonyereza ng'ate waliwo atugambye nti yalesewo n'embizi ye n'adduka akati awo gwodage mawulire gwolina okusookaokwetegereraya tukyanoonya okufuna amawulire amatuufu naye kyeba kyabweraliikirwa kituwa okweraliikira okwenjawulo kubabanga ebintu bwe biti bitandise
olina ava java kubanga okusinzira ku mauli agaliwo tujja ku ruling out terrorism amea wabadde butuju je mvudeke mabega mu 2010 aba alshabab basokala bula Uganda bagenda kujikuba lero abwiche wedde bongereza yalabula Uganda bagenda tukuba police nevo negamba tisijja kubao olwalero kyabadde otugamenti nno kuno kwe kulabula bongereza.